musawo. Oli wano. Ejeba leko musawo. Kale nawe ejeba. Bannange. Kolongoseza bannange. Wano nga wanyumye. Bannange. Anti bwaba yasasudde ssente ze. Ate lwaki bate tumukolera bintu birungi. Ono mulwadde alabika alinamu kasente. Bw'anaava mu theatre nga yeebaka awanyirira. Musawo kati lwaki obulimu nga buno ddala tobumpa nange nembukola. Mpita nange mbukole tubukwasaganyize wamu kati obadde tolina kukola bintu nga bina amazima. Nze byange naawe byaggwa twayawula. Nze sikolagana naawe sisobola nakuwa mulimu nga nkuwa gwaki. Genda ogisabe bali eri abakuwa omusaala bokonaivinga nabo bulijjo. Naye gwonyigira kibwoti buli ssaawa n'onyiga ebintu nali mmanyi twabimala. Nsonyiwa oyagala nkukolera ekyosobola okunsonyiwa. Nkwegayiridde nsonyiwa nze sibalinaako buzibu musawo. Njagala kimutukkaanye tukwatagane tubeere ba mikwano. Nakijoba Wangi nze gw'ogamba tuddemu tukwatagane. Kunjoga gye wajjoga mama wange n'omuyisaayisaamu amaaso. Nange kennyini n'onswaza n'ombala nga sitegeera. Essaawa zino nze gw'osaba omulimu. Si mu bubi. Nze njagala nkwategane naawe mu bulungi. Tuddemu nga we bwatandika. Jjukiramu mami we yakuleeta ku ddwaliro era yakugamba oyina kukwatagana nange. Gwendagano n'ogivaako. Nakijoba siri mukwano gwo. Naye nze nkwata. Era toddamu kunneeyogerezaako mbu tukwatagane nze nga nkwatagana naawe. Tekisoboka. Nakijoba sirikolagana naawe era sikwagala. Nakukyawa nakumala. Toddamu nakunsaba mirimu. Ekikulu kasita bakusasula si bwe kiri. Genda gye bakusasula. Ze bakusasula zikumala lwaki otwesibako. Sikuziina gwe nkoonera mavivi ku ttaka era nga koonerawo gwe wekka. Ono omusajja ntereddeko eya time. Amutadde ku memory card ng'essimu teyitamu. Abantu babbi ayinza okuŋŋamba nti ataddeko. Ng'ataddeko mpewo. Siraba wadde message eraga nti anteereddeko. Wabula bannaaye. Omanyi ababbi kati bangi. Kati ono omusajja naye alabika mpise kuli talaba. Kammala okuba mpulira oba eyita. Tekuli message. Nakasolya gwe mbadde mmanyi nti yazze ku mudaala yatuuse dda. Omwana ono ayinza okuba yeemakudde. Ayinza okuba yeemakudde ne yeetwala ewa Grace. Omwana gwe nagaanye obutava waka. Ye ne yeemulula. Oba mbazizza atya n'atambula n'agenda. Kammala okukubira kano kannakampiginya. Essimu ng'eriko boogera Rudisha. Wangi kati kana akakazi koogera lulimi ki? Kammala okugiddamu. Oba olwo ndowooza eba teriiko. Kati baagigjeeko. Teriiko. Ate era alabika gyali. Kati bwe batuuseeyo ndowooza n'akola ogulukujjukujju n'agamba Grace essimu eveeko nemu okubakubira. Omwana n'omubuulirira buli kibi kyonna n'okimugamba. Abaana b'omulembe guno lwaki tebakyawulira? Naye Nakasolya bw'ona olugwamu ojja lugwamu wekka nze nkubuulira. Nakasolya ondeekanyizza ekimala. Ate nno Mukama akuyambe ng'oli wa Grace. Nze saagala kubuulirira mwana ate n'asigala ng'alinga atabiwulidde. Mukama singa nno mpeeyo ono bba wa Grace oba yo n'enkubako n'endaba. Maama Nakasolya essimu olabika wagijjamu. Ate kasita wakwata ekkunje kikye wali okyamwagaza ekirala. Tesobola kubaamu. Tesobola kubaamu. Naye kati nze ngenda kutandikirawo. Nze Nakasolya oyagala nkole ki? Mwana gwe oyagala nkole ki? Ewaka toli
toliiwo ne wano wembadde nkusuubira toliiwo kati oba kampiseeyo katya mu nkwawa kano akange nakasolya ne mmala nkukwatako n'ejjange ebiri bwe giti nze nja kukuzaalukuka abaana b'omulembe guno baabaaki omubuulira kino ye n'akola ekiri opposite n'omugamba kino n'akuyita mu nkwawa wabula bannange nakasolya onjooze nnyo tewandibadde ggwe omwana gwe neesindikira n'onjooga okutuuka ku kino kati olwo ogenda kudda ddi nze mmanyiwa gye walaze nze nkole ntya nga wababuulira buli kasasiro n'owaayiriza maama wange buli kimu nze sowa kulya maama wange lukwe toddamu n'okusembera mu maaso gange gwe kale olaba Dr. Eva tukole bwe tuti omusaala gwange gwenfuna ngenda kukuwaako emitwalo 10 kugambye eki nkuwa enguzi osobole okunsonyiwa nakijjo basaagala sente zo kummanyiira gye wamanyiiramu maama wange toddangamu okummanyiira kuba kati ate akamanyiiro kasusse ompe enguzi kuki nze sente zo sizaagala na za bisiraani saagala sente zo tommanyiira zikubeeremu zikuyambe kasita ofuna omusaala koma kwogwo maama wange yakola ebulungi gy'oli n'omaliriza ng'omuswaziza mu ekitiibwa kya bbawe kyonna kye yali amuwa takyakirina wano ku ddwaliro tebakyamuwa kitiibwa ffenna batuyisayisaamu amaaso lwakuba ggwe kakati mukwano sigaza obusente bwe bakuwa toddamu kummanyiira wadde okunsemberera ggwe nze siri mukwano gwo onkoyera bwereere nze nzize nkwetondedde maama ffe bw'oyagala tukolagane nawe nze sisobola kukolagana naawe kakati kyogamba enguzi bulijjo togirya nga wano abalwadde basiiba bakuwa n'emitwalo 5 n'ogikwata naye nze ngenda kuva mu mitwalo 10 njikuwe weebale nnyo bulijjo baziwa ggwe n'ozimpa gwe kikazi gwe toddamu kummanyiira nze sitommanyiira ggwe kati kyogamba enguzi togiryanga sigirya era bulijjo ogirya toddamu kunneeyogerezaako ekyo ekimu ekyo ekitalina nsonyi toddamu nze siyagala nguziizo owulidde sigenda kugukuwa ate sikolagana naawe nkuwalana nja kukuwalana ebigere ne mayitiyo ndigiwalana nviira kyesiriwaza kazi bikulu kwebuza amagezi Acharo kotamurese. Fude. Geyo. Tuvudeyo. Isumuzo mukirabi. Tukire. Kati wengereje mu birabya mugurewo munze nabe muntu yebake. Cyo cyenyine. Onabo yabake. Nze ndaba nobudde bugenze. Neba nage abantu bachuka. Oyagala kunaba kogendo yabake. Oyagala kunaba okwebaka. Ngato yombyeko wadde. Nze mbadde manja kusanga omunwa gwakusenseta mu nnyindo nga yenno omunwa nga gukwiringo gw'ekinyawawa nga gukwiringo gw'essuululu nemuna n'otayombako wadde n'ositunula butunulizi nga toyombye naye bannange topi kati ng'ayomba ki nze ono omwami wange nze mumanyi abantu bakyukana yalibanga yakyuka atasobola kuyomba n'omukwano gwange aneesiga tuvudde wala naye ono ba wange nze mumanyi mbadde manyi aja kuyomba ayekalakaase naye muna guguno omunwa tigwamusongodde owaayi alina okuneesiga kati lwaki abansuubiriza ebintu byesokola Kati topi sikyasobola kuyomba nakutegeera kati gwe topi nze nkimanyi nze fudere kati ddala nkuyombese gwe owange kati ntandikirewo gwe nakuyiga era sikyasobola kuddawo nze fudere ntandike kati ngafu akinaawe abantu bakyuka era mukama gwe yakumpa ng'ekirabo kati nze nasaba kiki kinyombi tiwali gwe nakumanya byonna byokola bikole sikyasobola kuddawo ndekane naawe nga tesimanyi topi akoze kino nakula musajja wange yakyuka mulawo wama tujje nga tudduka ngamba banange omunwa gwesi gusanga mu matuuka gusange mu nnyindo obweda ntadde ku puresya naye nga mugamba kimu naneesiga mukwano gwange nnyo yakyuse kati bawange
sakyuse sikyuse leero sikyuse ejjo nakyuka agenda kunaaba kyekyo kyennyini mama kanzigulewo tugire enseena yewuunyisa era ndowooza wemala kunaaba nga naawe oddamu kuba weewuubye nnyo ndamu kukola ki ngwagenda okunaaba kubanga ati weewuubye nnyo obedde okiraba oyambuka tomanyi nanaabyo okumaca n'emisana kyeri ku ddwaliro omusana gwe gwabadde gwakanyoobwe nanaabye topi oli mwana muwala tosobola kuva eri wansi ku ddwaliro nojja noddayo kati zino saa nogamba ng'ogenda kwebaka bwebasi tokimanyi ngu naaba mulundi gumu nze siddayo ndeka munanga naye jjukira nanaabye kumaca ninaaba n'emisana olunaku mba kata mba ntoworokose ruba ruwedde olwange obadde oyerabidde mbadde neerabidde mama oli mu kigo oli wamputu nanaabye emirundi ebiro okumaca n'emisana mba ntoworokose wama mbadde neerabidde obedda nfuwira endere omunene newe nakola otya gwe tosobola kunaaba nze nanaabye emisana anti nze nyeddira amazzi akakabiro kunaaba kale tubireke naye ogwayi kiki ogwayi kisumuliza olowooza sitaddemu kifu kankyuse kanteekemu kino ndayo naisavyo naawe oba wabaaki akasatiro basatira